Mulambo gwa munnakibiina kya Uganda People's Congress Patrick Mwondha ng'ono yaliko omumyuka wa pulezidenti ku mulembe gwa Apollo Milton Obote ku lutikko ya All Saints e Nakasero kuleteddwa aba Uganda Funeral Services okusabirwa kusaanyiza okumakya. Okusinza okwebaza kulembeddwa mu Reverend Colonel Frederick Barwa ng'ayambibwa ko bannaddiini abalala. Kanisa wakungu wazwatani sina kukanzika bimuli kusanduka ya mugenzi. Kakule mbe dama wakungu kukunchi minacha UPC okubade jima kena. Nenye na mamiri yobote na abalala. Here, Basiimye National Leadership, Honorable Dawudi Migereko. Ono wadido miyesa ibetaka Dawudi Migereko. Na Mwandu Edith Mwondha awaka parlamenti za kuna abalala. Miyesa Migereko amogede konga wadomu saji omukozi lana asimo buweleza bwe. Mwesela wuyaweleza mbifei benja ulo. He has been the type of person who would on his own say, I would like us to talk about this one because it is in the interest of our country, it is in the interest of our people. Na Mwandu Edith Mwondha yogedde ku bango omusajja adanywera ku mazima ate atayogayoga olw'omuyaga gw'ebyobufuzi. He was very cautious with government affairs. He would never take up. Saba wandisi wekibiina kya NRM Justin Kasulero Mumba nga yeetisa obubaka wa pulezidenti ategeeza nti Mwondha abadde mukozi era yeebuzibwako ng'eggwanga lya kumusubwa nnyo. On behalf of the National Resistance Movement, the entire nation and my own, I wish to convey most sincere and heartfelt condolences to his family upon his Sadlos. Noni barra sabye abakunguwaza okukola ebirungi byokambula mu bwabwe basobole okujjukirwa ng'omugenzi. Mwondha yafudde ku lwakubiri lwa ssabbiiti eno mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma lw'okumala ekiseera ng'atawanyizibwa obulwadde bw'omutima ng'eno yatwalibwayo mu nkomerero y'omwezi oguwedde. Yaweerezaako mu gavumenti ya Apollo Milton Obote wakati w'omagolo 1988 n'ey'1985 nga minisita wa gavumenti ez'ebitundu. Yaliko omubaka wa Bukedde North mu myaka gy'80 era nga y'omu ku bakola ssemateeka wa 1995. Kizawire ne Fiona Naulewe bakusakidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV.